Na huku muzo kusiba. Chechichi huku muzo kusiba. Ennamula zo kuwasa. Wawo kubela wajibu elio mtu. Nga kumukakatako. Wabamu wavu, wabasi wavu wabula nga kumukakatako. Singa akira kumachanga atyo kubela nga agenda kwa mchi. Muzizambie chochimanyi bulunji. Achimanyi. Singa. Aa. Yangu wanu. Yes. Tuchikanya kone seka chitufu. Na biyala gira wa inabuchi busobozi. Nemu hukumu, munamula zafe. Walwe kusiba huko. Bani, mwebani. Namula zo musilamu, mze mula mula. Walwe kubela wajibu, nga kukakata kumusilamu. Oba muavu, oba mchi. Ndinga kukakata kote musilamu ana inakuwasa. Singa kila kumacha. Ndi atyo kubela nga agenda kugwa muzambi. Chukula basahaba abamu nabi. Yaba kakasanga naga. Kuwase wadoli mwavu nga kiswa ya julai bibu. Ajimanyi. Ajimanyi. Ni wabila mwavu, wabula nga tuja mwuga ambao kuwasa. Nga tumuti iso kukwa muzambi ya jikendo kubechi. Etini. Jali, nga kufuse kwa teka jali. Na lese noyo. Jangu. Sheka jangu mutusomese. Eh? Yangu. Ah. Sika kaketo. Sika kaketo sika. Wolu nsoro kuga ati gwe. Woli nokusibata kuchakola ko wasa. Na usoro kwira ba. Wakati kwira ba haki muwanga. Toka nene ta. Nino kuwasa. Sibo chini? Sika ngoli otia. Alhamdulillah. Bali bulungi. Eh. Katseke chona ochimanga. Nakugira kuke nyinyi nali nawe. Usbuye agwa. Chichi usu. Uke wete. Wiki lwe Uganda. Sabiti wete. Katseka wa. Eh. Guke nyini. Salamu alaykum. Alaykum salam kamalize kato. Salamu. Guke nyini. Kiswa kichonji wakinga wanyamba noji nyinye nyola bulungi kwana ya julai bibi. Nabyo kutuso kumugamba. Julai bibi ogenda kutuso kolachi. Kuwasa. Nga ali musajja mubi atenga musajja mwavu. Yakate ebi bitende ebi bibi. Bubinga temu hafu. Luachi kwa sakwari kufuse wajibu jari. Wahaza salamu alaikum. Kwa hali kumuka katako. Salamu alaikum. Waikum salamu. Mze mzindaro njinevi. Sigara no gugo. Uli otia. Alhamdulillah. Ah! Okuwasa. Kukwa muna mule tana so msilamu. Neda jose adu nyaburi nikore kwa mutwe. Kankademu. Okuwasa. Kukwa muna mule tana so msilamu. Oda mulo kwa sinina kate gero wa simu. Nede waka uteke de. Eka chato dina mule. Nede wekanya. Salamu aleku. Seka wa ngoli otia. Tukunya fabatari wa sharia. Kwa kwa sharia. Yoyo gede vyo na. Bituf. Na enja galamba igirize akantu kamumu Fed. Foundation of Education. Botunulira Fed okuva jetambula mpaka jeko 100% na biko yali atambulira nga asomesa obusilamu. Fed. Foundation of Education. I don't think nti waliwo faculty wanonebwira ya education esoma fed okusinga omuntu ali mu sharia. Mu faculty ya sharia simanyi wano ne chemanyi munsi esomu Islam. No, you can't find. So Mr. wa sharia aba in short fedi yenna mukwata yenna
n'amukwata mu mutwe kifuba. Dulinga lulimi. Tosobola kubeera mumanyi mulungi wa dini ya Busiramu nga tomanyi lulimi Luwarabu. Kubanga bwino omu avunulwa okusinga okusinziira bw'otegeera Oluwarabu. Pronunciation yokka esobola okukyusa ki? Amakulu. Kati sheka wange byonna byoyogedde bituufu. Naye nga bwe mmanyi nti mu Fedi buli ansa yonna enfu ebeera ntuufu ku question gye batakubuuzizza. Buli ansa yonna ebeera ntuufu. Bwe bakubuuza nti what is the capital city of Uganda? N'ogamba nti Masaka. Ekyo Masaka kituufu ku ansa gye baali kubuuzizza nti capital city ky'abakatuliki mu Uganda. Sije basinge waffe Masaka. Okirabye? Kakati seeka wange byogera byonna bituufu. Naye nga byawukananga malaaya na faaza. Buli kyonna kikola walala. Omunnyo ne sukaali bifaanagana mu kkala sometimes. Naye testi yabyo yanjawula era buli kyonna kikola walala. Tosa omunnyo mu sukaali mu chai nosa sukaali. Yes, waliwo abafumba emmere naddala bakyotala nga bakosa sukaali. Naye si original njogera naawe kati gw'Omuganda. Ntegerekese. Fenna tukimanyi bulungi nnyo nti omulwadde atuuka n'alwala emmere ne bagiyisa mu ki? Mu ki? Naye toyinza kubuuza mwana muto nti ennyindo yaki n'aganti. Oba omuntu yenna biological nti ennyindo yakuyisaamu mmere. Tuli fenna. Tuli fenna baganda bange. Seeka wange kibyoyogera bituufu naye byonna biri walala. Si bifu bituufu naye awo si we bikola. Kulwaki? Kulwaki tebikola awo? Atugambye nti okuwasa kutambulira mu mpagi mmeka? Ekyo tiwaliiwo kubuusabuusa. Waliwo omuntu okuwasa nga teeka ku ye, omulala nga sunna, omulala nga kikkirizibwa, omulala nga kiri haramu. Ekyo tekiriko kubuuza. Nga bw'olaba waliwo abasajja bangi nnyo ng'okuwasa abakyala ababiri kyabakwakatako dda. Yes, nga alina omukyala omu naye nga tamumala, ng'ate n'obusobozi obw'okubira abukola ki? Ng'ate awanka wanka. Ntegerekese. Kati oyo okuwasa owokubiri kuba kufuusa eki? Teeka. Alina obusobozi ate awanka wanka. Kakati seeka wange ennamula ezettaano zijja luvannyuma nti abange mmwe abavubuka bwe mba mulina essente mukole ki? Muwase. Kati nga tuddayo nti essente azirina abafa okuwasa ku ye kukakata oba nedda. Bw'aba alina ensimbi nga tasobola kwekuuma olw'okuwasa gwe kukakatako, amala kufuna nsimbi at yes atali bwe kiri ekyo tikiriiko kubuusabuusa. Amateeka ago yes wuliriza njagala mutegeere. Omuntu gwe bagamba nti okuwasa kukakata ku ye bino bimala kubeera nga eswale kakatako oba tekakatako? Ekakatako atali musiraamu amala kutoola shahada eswala nayoke mukola ki? Kati omuntu gwe bagamba nti okuwasa kumukakatako alina kumala kufuna nsimbi. Bw'afune ekisaanizo ekisooka nti ensimbi weeziri then nga tutunulamu asobola okwekuuma oba teyeekuuma. Nti asobola okwekuuma nga nti okuwadde bw'aba weeziri wadde nga yeekuuma okuwasa tekubeera tteeka. Ntegerekese. Kati bikikola walala ezennamula zijja nga kiri kyekyakoze eki? Kyekisooka. Ntegerekese. Kati kambabuuze okusoma Al-Fatiha si mpaji mu mpaji z'eswala?
kakati imirire muswara tuganti alhamdulillahi rabbil alamin ngatuna kuba takbir wali empaje ekolachi eno neja kati totally 100% totally 100% echo tichiriko kubusa busa mu busira tebachogera nako kubanga kaka ani bagati waliwe bintunga bya bisoka gonzo gamanti euzu mpaji ya swala kali kalombolombo inakumala kufuna.